Ddala, kuba nze namulabidde ddala ddala okuviira ddala wano wennyini we yasigaddemu akalamu. Ye yasse, yamukubye amasasi 3 nga ndaba bwe nti, era ne mundu yagikokinze wali nga ndaba bwe kityo. Yabadde talina kyayogera, kuba nze oyo gwe nakutte teyabadde na ssimu, teyabadde na kintu kyonna, era bwe namaze omufunza olw'amaanyi ge nabadde nawo, kuba yabadde ne training nga y'amaanyi. Bwe yankutte mu bulago yabadde ne training y'amaanyi, naye bwe namaze omufunza ng'akomawo akwate emundu, n'ategeera nti emundu ago egabadde amaanyi ge, n'agivaako, era talina kye yazzeemu kwogera mpaka ejjambo wali waggulu nga amaanyi abampita Katabaazi Abudu Turansa yankubidde ejjambo wali nga tannaba kufa, era ne muddamu n'ampitako. Yabadde yakampitako bw'ati emabega ne wajja owa boodabooda nga alina bag wano, n'aggyayo bag, n'aggyayo emmundu n'agikookinga nga ndaba. Ne ŋŋamba abaabaddewo awo, ye omuntu alina emmundu nga tali muleeya, tali mu yunifoomu asa. Nesigala nga mugoberera bwenti, nga mugobereza amaaso, ne mugobereza amaaso okutuusa bwe yatuuse awo awali omwala. Twansa n'abanga alinnyamu katono. Bwe yalinnyeemu katono, n'owa bodaboda n'ayimiriramu. Bwe yasimbudde n'asimbula, bwe yatuuse wano nga nze nkyamugobereza amaaso, n'akuba eŋŋombe ya piki n'abanga amuyitako. Mu kuyitako bosa n'abanga akyuka bw'ati mu kumutunuulira. Bwe yamutunuulidde, ayabadde n'emmundu n'ava ku piki emabega n'amukuba amasasi 3. Nenkuba enduulu ne ŋŋamba, "Bannange, basse bosa!" Nensimbula piki nengoba omusajja omujja awo ne tutuuka. Nabadde nkyagoba ne munnange omulala nanneeyungako, ne tugoba omusajja n'atuuka ali waggulu n'ayimirira n'antunuulira bw'ati. Bwe yantunuulidde, n'azzaayo emmundu n'agisiba mu bag, n'asimbula piki. Bwe yasimbudde piki, ne mugoba, ne mulemerako, ne mulemerako n'atuuka eri ewansi bambi. Bwe yatuuse ewansi bambi, nakkirira. Bwe yakkiridde, ne mulemerako, ne tumulemerako n'atuuka kuli oluguudo lwe bakola, n'aggyayo emmundu mu bag n'agikwata bw'ati. Nesigala nga nkyajja. Bwe namutuuse, n'abanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi, nze ne munnange Mukisa, emmundu n'emusimattuka n'egwa mu mudguard, mu mpagi. Bwe yagudde mu mpagi, ne mugwira, ne mukwata mu bulago, nange n'ankwata, n'alwana. Yadde mwana muto, myaka nga 19, 20, naye ng'alina training. Ze namusinzizza maanyi, naye yabadde ne training nga y'amaanyi nnyo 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 nnyo. Ekyandeetedde ekyo okugoba omuntu w'emmundu nga siina mmundu, bosa mukwano gwange yandabirira mu COVID. Kati bwe nalabye nga bamumaze omukuba amasasi, nadde sina kyakkola, nange ne neewaayo, oba nfa nkole ki, nfe. Naye ekintu kye yankolera mu COVID kyansingira n'abantu ab'eŋŋanda zange abaani, kubanga yasobola okumbeererawo. Kati nange bwe buvumu bwe namugobye. Era bwe namaze okukwata oyo omusajja, nalaajanye nnyo, era abantu babaddewo, "Temumutta, temumutta, tumuleke tufune information." Abantu ne bagamba, "Twakoowa, kasita alina ekizibiti kya mundu, ate omuntu gwasse ffenna ffenna tumukola ki, tumumanyi. Bw'abassa omuntu, naffe katumutte." Nendaajana nnyo, era oyo omusajja yasigaddemu akalamu. Obuvumu bwonna bwavudde ku nze, nti n'ebimu bankubye nga ntaasa baleme kumutta, naye ng'abantu ekyokukola tebakola ki, tebakirina. Then ne munnange omulala ne bagoba oli oli oyo, bamutuuseko ne bamutta. Naye ono nalwanye nnyo nga tebamutta. Yensonga lwaki olaba yasigaddemu akalamu ne poliisi we yajjidde. Abaddewo wali wansa yankubidde ejjambo nga tanaba kufa.